Kakati. Sebo. Gwe sebo. Binombikoi. Binompuli dambi intamie. Intamie. Bintamie deno dala. What? Eh, viji. Atunonya atu. Wazi atunonya. Nani ya wanonya. Kuli atuwa. Manani ya wanonya. Sachitu. Buzibuchi. Bwewa koze. Oh. Bahantukuru. Bahantukuru. Sitiku. Mpala na. Wazi atunonya. Unonya ku mpala na. Wazi atunonya. Defense omunambala wazi atunonya. Mpala tu. Oh. Oh, what did you? Akati. Kakana, kakana. Yes. Yemuga ya fwa izo. Origino ne muza. Kakana. Musajju. Just here. Wabye sabulenya adi. Wabye sabulenya yo musajja. Kubakuba. Kubakuba na awo kutia. Okutuwa lakogo. Yo sabulenya jula mwwe de woman. Tuli ya fone. Aha. Yoyo mwami. Yoyo, najije woyo. Iye. Mbo yajije yobo yajije. Alagawa. Mchala ati. Nchayo gira na wo. Nchayo gira na wo tambulo geno yako. Mm-mm. Siri. Bobe danga abesa bulenya ya ya, ya defense ze wano siri wo. Omukazi anoba. Lika nawe. Mukwanu kaka. Oba wabyesa. Oba watute. Nga kale wabyeko kubikatini. Wano siri wo. Ali defense ba muba. Kati jemuli. Lika kana mukwanu. Mukwanu. Olaba. Kakana. Sabulenya kale. Zalina. Eh no bajita sabulenya. Siyoji. Ege na kubefuluma mu bwangu dala. Zewu. Mba mwita muga ya Faizo. Zewu. Mama. Enyeyo. Anti. Mulagisu. Nabaga mechi na Uganda chitu sekulevu ndala. Wajibie. Wajibie. Obaya kuwadempe. Kuva buto bwange. Paka kumia mze sibanga ko ndaira mazima ka katunda mukuru sibanga ko. Ati ngama. Njala yebere banesi nze. Yeyaji kuwadde. Yeyaji kuwadde okakasa. Amukwano tonoba. Mkwa garanga wachivulida yes, Tokeza nochiroza kecho kunoba kubanga yes. Omutima ojaku Tuge Nye muga ya Kakati Muga ya Faizo Zobuzi Nabasa nyawala lanku ya anja Fabasa Anti Vira kune sunge Kwa produce ingila mwana mwenzi bogele Peterson TP Chimuti Omwana omu avu Tukarindi Ganama kakati Sawa yuna Sina chi Kakinda kupaka kutusi wako Wena afu gamangu vuga Mking VJ's production. Okay. Yes, okay, tugende maso atenete. Echata ndi kabutandise. 12 Star Universal. Rainbow Umbrella. Neba na faba fezo promotions. Tutandi kabutandise pato. Laser Center Wandege ya JB. Tutandi kabutandise ranga tugende maso pato jetandika. Blast Studios. Bega suwamu, senga andiko jami kono mwona baga teda mwona tusako filmi ya feno. Tuta andika mtandisi patu, eranga filmi ya muga ya Faizo. Echata andika eranga tugene maso. Muyomba Zakari yanga kuzanyiranga chinene ate muga ya Faizo nga Kizito. Eranga ne munono katerega medi. Echata andika mtandisi. Babili ya Sumai yanga kuzanyiranga Joani. Ate Linda Rahuma ngaku Rahima ngakuzanyiranga Mase Mukabya mwana mlenzo no King Jose Daroko ngakuzanyiranga Mukabya ichatandika abono nyipatu the sinners jitandika iranga tugende maso Chagulanyi Silver ichatandika butandise iranga tugende maso abono nyipatu Nabuma Esther akomyewo soju kira ntugenda okomekereze kitundu ekisooka abaami bano wakati wakuba ntataabwe yali akubiddwa embooku ekyo kyabayisiza ddala bubi nnyo kale no tataabwe yali nga ababonya abonya naye nga bo byabwe era nga tebaga ddala muntu yenna abakwatira ku mukadde waabwe omwana ono bali bayina ebibasumbuwa bakyebuuza taata ani yamubye emigo n'agaana okwogera Kadi baba chari yao, nga mchara na mazonu. Nisa kubabuza. Yajabu za tata wabana. Aliwa. Echari intandi kwa. Nye tata kumingo jibali wa mbejireji mwoso omuliro. Yali ye kwese. Ye. Nye gana. Iranga bali mkumuja anjaba. Mbabuza chita mbuzali wu. Ya gama mburi ya tata mbujari. Otubuza angani. Kala mwe. Kuba kereri. Nabuma Esther. Echari intandi kwa. Kwa chinene. Naga chinene oli munda muno jukira mchalo ne bali bamugambye ni chinene ya musigo bulwadde mbo mukazi wa yafa bulwadde mukabe ya chimugamba mukazi wa chinene mbo yali yafa bulwadde okubirani mumba todda muku mugira mtata mu mugambe tadda muku je wange obecho muchiuli de nyinyi agende azunzo bulwadde abaye ya twaliyo fe twali muga na maso ne byo mukwano wabitugamba ko lwachi te batugamba nga mutandike byalavu oli okojo bitugambe kati
Katerega medi nga director filimu eno atenga kuzanyiranga kito echatandika butandisi mugambe kademo kumanya ndoza nyogalali mutegeya nga chimayo yaja obugata bukwese nabo basula nabo basulirawo wanono wetu akomye ne kitundu ekisoka situwagala situwagala soko lindeko kakati ogenda okwitegereza tata bam bemige jamo so muliro niyete yasobola kuogera eje baji mukubira na yengeri je bategedde ntata bamubye emigo ne bamulese obugatto ate banunga be babulese jizito bakubyeta tata obedda bano be bamukubye tata teyayogedde bamukubye kale filimu ya fechata ndi kabutandi seranga tugene maso yaganye nutuga tulabe kitundu ekyo kubiri jangu tulabe kitundu ekyo kubiri ekyabononye filimu ya fechata ndi kabutandi seranga genda maso atenga chetunonya kwe kumanya ruda baje bigwera kakati munanga akaungeza ako waliwo boda boda yali etuka eranga lino mwana gwerese kumbe wa mchana na mazi wa mgenyo noje yari ya zo wa mchana na mazi bana ange mwana gwe pane chibuga anga chinyiriza omanyia bintu bya chibuga byo munange biba bya anja ulo chibuga buli kimujo chisanga urugezi gezi ya matara suwe jia kulukuta bingi biba mchibuga kulaba una kuje Kampala karibu egenda maso bagambo we chibuga asanyukirwa yetise wa chibuga chona ze nga neza boda tazirina era yagambira osenga wazirete mama we bale echali ntandikwa munange bale muntu letera owo mu chibuga watu ko kujja mu chalo nga taina zimuleta omanye chibuga kimukubye ngwala ne teke wa boda na chusa banange awono bo buza kabula dde osanyuka kabula dda ngo manya munsa omulimu omugati Banange space. Efilimu ya fecha tandika. Iranga tugenda maso. Banna yesambe se. Ne sokola nayo okuze. Agenda maso abuza kusenga. Omwana no lulimi lwachu. Omwana kabadde mu kibuga naga buli muzo kusanga Kampala. Banange bali batya beka. Unayogera lulimi lulimi kati lulimi obufulejo lulimi engeri jave Kampala munange bane bamusanyukira lulimi lwachuka bambuza chana alia ayogera bipapalo manya yonkoko manya omuntu batambulako munseza bono nefu adata cha manyi kuogera nkoka ajite chipapara anti ya mama toria ba bano egenda maso kakati mbudo obo obwekiro basanyukira omugenyi waliwo abategedde nti kitaye bamubeera bamubidde mu luggya luno kati nga bajja ekiro efirimu egenda maaso efirimu jangu eno alina essimu kiki ekyate akyabalaga simu za taaki zine zigenda ku fabu fasabuku siri rubale ndi jembe sagala muzanyo sibo mwebaka baina mayinja gali age byuma ate mulimba nabe kibuga banabe kibuga wawe wawe banange sibo mwebise mwatu kumide chuto wetu ali twebaka mwabe batsewo sibo Mwebani akuba sebo mukuba abantu kuchalo kuno bemwakuba mwabategera bemwakuba mwabategera we efilimu egenda maso bongere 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 mulawo za mama abakuba mama bani betwa kuba wewe bani betwa kuba mama bani wetwa kuba temwa abamanya
mwagenda okubabe wakinene mwali mumanya amayembe agali wenyini mwatudusa mumanyi tuli mayembe amekaga tula mu kinene mwamudusa nyini ne mutukubya obubengo ne mutuwekeza bananga tani yakubabe wakinene abaana bano be bakuba kinene kati amayembe mayembe ga kinene gakola amayembe kati munaddamu okuzanyira ku kinene mugenda okumuzanyirako tutamenera tujja na muliro lwe tudda amayembe gali amayembe agabononyi kuliko enyononyi enyononyi kizito n'enyononyi kitto filimu yino sinazipatu eno yegenda Brains Videography eduka lili FF10 na mkaga zai prazo omusuubuzi woolaga ate kuno kulabula ekina Uganda tekikubwamu kopi nkiddamu ekina Uganda tekikubwamu kopi naye osuubula n'otunda era wona okwatibwa ng'okikoze muganda wange ojja kunyonyola takikola efilimu egenda maaso muli n'okwetondera kinene bwe mutamwetondera tujja n'omuliro ate feeno gye tuva mu gayena tulina omuliro nakukomawo tugenda okudda akikola muneetonde oba temwetonde tubookye lumu tugende tujja kwetonda maama kale tugenze egenda maaso kakatuddako ewa mukulu kinene ku makya ku maliri bamukuba embooko ziri zaali nkambwe kati ali wano anaabako anaaba ku maaso waliwo amayembe agalumbye efirimu egenda maaso amayembe galumbye amayembe babano kati waliwo yabadde yakava e Kampala ebisiraani byamukwatidde awo ebiku eno nga bajja efirimu egenda mu maaso vunamaafu sitamaje munange mwami kinene osiiza oti waliwo nowe Kampala tebamanyifu Kamira yatukubya gwa amayembe mukulu munange bazze beekalakaasa jjo kati olugezigezi lwakendedde lwafuumuuse evaporated munange tukulamusiza gyeni onadde ayogera luzungu munange nti weyasore for the nankan ekiki ate kinene tamanyi nnyo bya luzungu munvuma munange tukwetondera munange abaana embooko ze bakuba ebaza mwetonda oba muze kuseka mwetonda byaddala oba mulimu byakiyaye ntetonda byaddala nokukubako ntetuyinza kuddamu wadde okusongamu omulugo amayembe ga kinene gagambye gagenda bookya kati bagenda maaso n'okwetonda amayembe tegabookya kati jangu inze jangu wano ate atya kinene bamugamba mukazi we yafa siriimu kumba amayembe ga kinene gali eno gatambula gakuba n'obunyonyi era galya n'ebikajjo by'abandi gapi masabawa bali ku nkazalujja ze bakuba tebamanyi lwaki ezo ennyonyi baziyita enkazalujja efirimu egenda mu maaso kakadi abakyali mu nkazalujja labono suspenda jagunze kumpe ekiri eno bano bali mu kwetonda baliba jangu wano atyayo bamugambye oli sirimu yamuluma dda n'entumbe zonna zajjula dda egenda maaso kakati nakulaba nze twala eri kawo kati nviira oba tisiikulabe mugende mwolwo muba mmaze kwetonda
Bambi chinene bambi tukwegalide bambi Mama ati ayesa je bagamba mukazi we yafasidimu ligambi echi Bambi chona cherigambi saja tugana lija tukubya mayembe bambi mama Mama bambi tukwegalide mama labe jembe lyononyi Eh betonda ulira ulira betonda Ngo nyakape Chichi abadde chagambi chane kana Anganga anganga Bajita bononyi Labe nyononyi endala neite nyononyi dako Chichi Baba no bali eno bali mukwetonda Efilimu egenda maso Mama atya Bano bamwegede ba mama kiriza cherigamba Bagamba baba bali mukwegalira ko mama wabwe Efilimu egenda maso nganga Kati chinene chona yebuze chabade abantu bano bagonde emitima yebuzo bache kati aomba so kati obona kiriza okubasonyiwa ambasonyiwa kale mbazo egenda maso kale gabasanyuka efilimu ya fegenda maso efilimu ya fegenda maso Kakatudako ewa Choya William Original names alieno Akatika akano Agendo kugira atinga mkuru mune anonyechi Efilimu Hali wopu silima Nineso ngaze njaka lukuga Neso kumajizo kumajizo Chechi nese musajia mkuru ne wa musajia mune ulira Omanyo kubango inama kaga tudente ndi chirunji Bwatunula bwati enyumba tezimbi kwa mchalo Enyumba golofa mchalo tezimbi ka Oteke duwa kubani otunze mwanyi sizo niezi weda Tuka kusonga Kadi ambuze chari chimulesa Mukazi musajia atuwali talinga ono Ye mchalo uwe yafa Taina mfumbira Ato mchala wava maka na wana teba fugika Kuwango mchala ya tuza abane bisere bisinga Wakati wakubani tata abano unye mwogo Nita ina antandi kuwa Bambi yandi ya gadukura ni ya garabi nga afuni antandi kuwa Mbadenja garabi ni antandi kukusukuna Aya gara antandi kukula Bandubeba gaga mchala bebu zibu wako babo sende bazi jawa Yazimba mchala alina bamufumbira Nye kakati yali ya miwogo mivumbi kaya atabana na joba jiba Kuroku vi Kadi ya musubi za jamu waka sente Efili megena maso Abenga bako chatandika Echo cha sanyo sanyo nyomutaka Ya sanyo ka Awe chikora Nga ye yongera yo Efili megena maso Kakati oluvanyuma Gendo okudeno Ono bayibamu yigirizo okuluka omukeka si kyangu no banange Abana abawali okubanga si kyangu Bana abawali okubanga bamanyi okola ki Egenda maso Bana waloko Watuli yao Gendo kwete gireza Wayoli otu yoli bulonji Hai hai Unengeriji yaka vamu chibuga zi hai zaariko Ninza kakana kata nisokunta mabini ebyana
Ngweni kama nyirani. Kavude mchibuga hai, fetu kwa teleo na amazi hai, kalimuzi hai. Te kama nyinti. Sewa nae kaba kagende manju kenya, lawe kalinya. Ngweni ya kana, kanu waka enda mutoi. Suru wala. Katiba akagua aku. Akagula koru taro, toyaka na kulima. Tukulika weba senyini. Kalimuzi hai. Kani? Senga wako agendo kule batu mwana wa manjina zinumbachi aina nguruwe waka mbuka gende manjo nekuberi gende manjo liye nyinyala chichi choto ale manjo haa hebya anabi banabana siba angu Kweni mungu vienze nao kweni even mreken my wetty Nini yogira noro zungu Tujia kubadu ja kugwamu Kaka tudake wenye nonyi Yekaterega medio ligino nemzi Omulaba watu nuranga waka ululu Uyu Bulikasera vela iya Yanguwa Kati basoka webaba wanabamu wogo Basoka mumenyako Hebya waguru Kura kura Ona atula kukubali omu siri Oli ya ikula Bili na amanyi tadi mubi munafu Ababi baba na amanyi Ababi Bamu yita medika telega Oligino nemuzi Efili mwegenda maso Chino leta jira jira Neta ya Muga ya faizo Fili muyino Waliwe Kawansi Engeji wabele nyone butida Oli ya gawano nyabu nyonyi Ero sangoli no abulumbu ya wanyo bali obunyonyi bano kati abanga gureda ubugo wabano ero bano ekikolo ubugo yalibwa bugundi abadde asi ayiko olwa kutukideyo owange yanguwa efili mwegenda maso efili mwegenda efili mwe sibo bazze ne kutia Oli wano oluwa wabudwi Yezo kubata pakira anga je uwe stula gasia Situla Egeda maso Kwata Itubani eche sanza igu ukurude Efilimu egeda maso Linda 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 andabe linda Linda andabe linda Leta Leta Kakati ugendo kudakeru daluaja ya yugeza ya mukabia King Jose da Rock Agendo kwete gereza Banabana si Mwe bana mwe Mwatandika dio kulimira Ewa agundi Muva Muva kuba Chodemu Chinga muva Eyo je muva muva kube yosiwa mwe Oja kubwa Bichi Temunga nga kanga mmele je mulina mjije Chicho ya galo kulingiza Mukavya Eringa liya mukavya chitegeza kujojobia Netu ya kujojobia Aya Anange gaba kuba mmele Nini chinene talima gana kega babu bimba rabi ya yi Gwe Muva Muleke Muleke tuja mula bole gulo Kuba merani Otu otu wa iliza Kuba Deta Chaka mkuba Nanchayo Awa we gasia Kuba Najabu tida Ya Kwe Kuba Nekatema Kuba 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 Kwe E fili mwegena maso Kugane Kwe chino Kwe Kwe kana Kwa kuba ya na mazi Atamu ni kuba uba E fili mwegena maso Egenda Egenda maso Kakati yaletera omukyala namazi Bankube nebutida kulokuba mbalabye Ate balina amayembe bano tebagambikako Babatia Hey, so Chichicha mchinyo wa
Chiche mwagali wa. Batabani babaluwa. Batabani wa. Tutu, muzibuji. Mubadechi. Namazi ya jafu. Mere ya wani. Rachi mube mere kucharu. Kuba. Ani agambe kuchokuba. Batambula nezomba. Ani agambe tuba. Ani mube. Batabani bange be babbi. Mwagala ku. Nze ne batabani bange tetuli babbi. Ba. Nze siri mubi. Mwenyekire mwasenju. Mbu polisi. Mwenyekire mwasenju. Ekubo li. Mbu ba. Mwenye tulabe. Emere ya fubateli. Atamwe babula iyo. Niba ingira mnyumba. Mkevelo kamera wekuli. Nebo tafuna chukulese. Ejo migo midala. Nama. Ejo migo midala. Mukabi alieli oba atakula chate. Mwase uliwa. Obu kutia nebabu kamera. Aba ya bagambi ene wansi wachira nantie. Nebu nebakebera no bukuti ya bonna. Ata kakana. Kaba deme okuzula chindu chona bagumuga. Kwendi watedese wesigawo. Tofai. Ate go lugezigezi lwolo. Tugenda kukama mo lugezigezi no lugambo. Kati bano nya tebalina. Aha, atokuwa ilizaba mayembe echo chirabla. Mumaze okunonya tusumulule boxi ya mayembe mujiulire kati babakanga mukwa mukabya iwe mere ni muje mtu wairiza magara kutono nedali nya gali waliwa mwogo gwe mugambe gwe twabbie mwage mtwabbie mugena mtogerera kontuli babbi mtu wairiza nyini tubbie aliwa e film egena maso bidwa bye tubbie Mukabya nze nabazanze beti se chifuru so ayonga yagira Mukabya kana tukubisa mayembe Mukabya kana tukula chi Mukabya lwacho tumaraka eba mwekubira weba dadara tata yazara gabya genyumiriza mwa azade wazara kama mwana wa manyumiriza Mukabya aliye mutandi satanika ngali senke yatandika ngali senke mudusi kachoruva nyuma Ogendo okudeno. Unalimu kufara asida. Alinagu wafara asida. Yenamazi. Chigende lirwachi. Ogendo okugira na. Eh? Alino siri yasi. Ali siri yasi. Chona chabade hafara asida. Aliku suwa diri wachagara. Bas. Tofayo. Chiwede. Ebyo mchalo abatali na muluka mutale webateseza kari ugendo kuderuda efili mwegenda maso efili mwegenda maso Emoto keno. Tulaba abono nyi. Echitundu. Echokubiri. Emoto ke ingide kucharo. Gaganga ja. Wabali mkisawa mkali tunsi. Tata nsa nito kulaba. Gaga. Kamange ndoze emirimu ogiraba. Ekiswa ekyaliwo ali twakitereza ndoozi olaba abantu. Gaga bakola. Wonna. Efirimu egenda maso. Twagujawo mirimu tambula bulungi tambula. Bungi nnyo. Dada ni mwanyi wali ngambe zino nga wiike zijja nezi kyakula mukati mwenye. Okumi yuko bulungi. Naye obuzibu bw'ensanze. Onagu yawo n'amayinja. Ate waliwo wali watatereza bulungi. Watakola simanyi lwaki. Ini oyo. Yuzi na mga amba mwenda kuli meta chitama kwa na bayo nga nabana Mwenda kutu mga dada Zepate mga Mwalabi wakozi Mwagenda kutuwa Mwaka kuina kutuwao Mwaka kuma mtuwa Wangama mwenda kutuwa mwenda anga Bali mtere za karitu nsuwa mrodi Baterezi Bali Tereza kalitunsi. Enso nga mugirabi. Mugirabi chari kasei. Na echi hata ya gara. Kulite mukiri za chiku. Kwe kulabi kanti bagenda maso kulima te kalitunsi na bibwa.
Kalitunsi tabibu wabanange mwereba kozi. Kalibere ibaribirimu. Afande teriki kutisali mbira muna. Egeda maso. Vechichi. Kuri mtukilande simbi zange bazitema. Nezi siba nyega. Mbasa shula. Nene loke bazitema anga waisewe chetito nubo mchi. Mugenda kulaba. Afande wete gereze. Chewali mtu kukunago baba mungu. Ateri. Eh? Atewali. Mukole. Muteleze kibira kino mburungi. Tewali mzivu. Ya. Kasua tugambi. Nesonga mzivu libi. Ye. Loza kano nafe katumarencha. Katumarencha. Ye. Kasua tugambi. Kasua wachigwe. Yegenda maso. Mugaga ya tegede alo ababa kalitunsi. Bata demu abobu sali. Bamu kuma. Kadi kumbe waluwa ataba nonya ya mayuba. Okumanya ebintu bya fujo bizibu oli ayigeri yuba ngatagenda kulili amva. Na yenga alimu kulinonya okulikuba nayo likabe muli ulide. Bata de yabo busale. Kati abononyi waluwa no mutigwa fene bambi. Ovango kubandi abantu bawa nga kitibwa boundaries ensalo salo. What? Ori. Uya kwa. Enyo no nyeno. Nengede. Afazali ombaka sale nengo kuyimirira muziro. Na be 10. Wawe. Wawe wawe. Muli mwenyo no nyibiri. Enyo no nyibiri. Jikwati. Yina. Enyono nyiza pasukuru pasuka. Enyono nyine ziduka. Egenda maso. Kali walu waji atambula mdigize. Yoli. Chichi. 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 Mukabia. Nasi nyaka unyambeko. Katuno nyoja singo. Funazizo. Kati omami onutuwa mrabie. Ngaline mchala na mazi. Eranga bali na kafaga baba debaliku. Yatukira wa mukabia mbwalu wakalimu wakaliwo. Mukabia papa yebera yeka bambi mu mansion ye. Abera yeka mansion ni yate na ye echimuletede chombera kubani tetedede. Eranga wa odilio netereze mbera papa munyo. Efirimu ya fegenda maso. Kakatu watulia unga olu wajata mbula mpula. Egenda maso. Chara huu na jata mbula. Katikumbe chinene. Umayin chinene na yengeri jata ina mchara. Atika muru kanzule. Kala msiza sebo bamba nyi musajja mkulu hawe we chitibu wa munange. Omanya chitibu wa musajjo chimuwa echocho chiba chirunji. Ne waba sibalo. Saja ina ino mkulu hawe we chitibu. Kubanga basajja ba ino kuwe we chitibu. Katinga tamu gama ni mrijoni na chenkwa gaza lwa kubamba desi chigamba balonga jari. Naga newe mba chigambi ila chibecha mamunange tobi yogeda. Na yoge na nula biko bulungi oti. Tuwale ili nawe. Choga wa papa mchifuru kwa. Uchimanyi ni musajja mfumbo na ale tebi ebigambo. Hii. Necha mchima chamu luvu bubabu luvu nyo. Ukubandi zabu. Oyo edaba luwe kaya abira kuzabu. Oja kujia. Teka nawe bintu wesi. Oja galaku. Echindu chino. Chinene alisiri ya simumbozi ze. Zenyakula bachokebi ya bigambo tebabi yogere na mkubo. Lengere nsijera ga unomukamu sajia. Ya mugama nti indi mfumbo. Ero mchata na mga kare untuna alaba chokola. Nyagalele chokola tuchilabi na dana kwa wano chokola nchila pachiche chokola nchila pachicho. Hatani sokulabe chokola. Lengere obwenzi webufunyo kubani bujimuka. Egenda maso. Kakati orutalo lwako leduako na ye abono nyibarite baku atidua. Filmu egenda maso. Abono nyibarite baku atidua babi. Nagambe zugenda mpreizu videografe.
wali kuzai Plaza shop namba FF16 ero musubuzi woroga filimu eno gisubule mbunyi ngabo osobola ero gitwalo gitunde muduka lyo bala ibraleyo nengo kakasidwa anti eriko stikera go bwananyene sobo kwata filimu eno no gisalamu baba kukoya baba kutengo kusalamu ekyo kiba kuza musango ero bonyonyura toba kugwo kubira mulale nsongezo ziba zizono ya bakunywezeza obwananyene kati ogenda okwetegereza ngachiko bakwata mukabya ebisere bisinga okolo lugambo bo yamba go lukolako naye okoboli na go rumya mukabya yafuko ku bantu wa bigambo era mukyala na mazi ya mugululira ba mukube kati ba munona nga yamanyi bagenda kumuwa ku sente diru kumba agenda kubwa ne tudde eri abononye ogenda noyo ne yuona ne watafana ni babo babo sawa yagenda kuluzi sawa yagenda ku inda ku kosi bepani efili megenda maso abono nyi nga bagenda ko kuluzi abono nyi labo mono nyi okay. Kati mukabya tachaina go lero tokole ku lugambo kumbe bamubiye bibuno jote zichasi tukajozi zalali de jozi emba zekutte zifirizinze tula tulire lero chayogera ngoko ngankagamba ye King Jose the Rock original akutira Nemu ensisi nyangu naye ulira naye chichi tata wamu nabalabye nina mulindwa nchala wa mukasa ekyamu kubiza lugambo nera natandika lugambo yebinokola sebye kyalo aina amaaso manene jangu mveko mukyala mukasa yayimiridde katata atavudde kunamazi atata anise kunda kumukama mukasa agenda kututa mukasa niye naye omusajjo no bakiki kito filimu egenda maso filimu egenda maso olwalo olwo manyi kati ogenda okuddaka mwami mukasa alina omukyala ekyo kyejo kyogoba osigala wanonze nja kulipa tuba tuli awo ng'omukulu azze jukira omwami ono alina plan ey'okulekani yewola akasente wano abe ng'asobola ogenda maaso nobaako bizinensi gy'atandika naye okumanya ebintu by'edduniya bizibu enyera katonda yamanyi n'abantu be omwami ono bwe yasanga mukomugagga kyovola bwe bwenzi tebubaako oba mwavu oba ki kwegamba bwenzi togaba mukazi kammwe sente tezimwendesa apaana omuyaayo ono omwavu ono sebaavu ono semwandu yasanga mukomugagga gyazze okwewola n'amugamba ebigambo bye era byatwala omukomugagga nga musanyufu kati abagagga okukola ennyo sente musanyuse abakyala mbu baleme kwenda apaana namugamba kyewansaba nkifunye ogenda okwata mu kiveera amazike gamuluma yakwatamu amazike ne gamuluma mukulu mukulu omanyi omuntu ogenda okwewola esente zatakwatangako banange abaddeki omusajja olumulaze sente nazirika kiringa omuntu
okulaba kukusendeza oludde okulaba baze wali owulidde nga boogera kati akapapula kajja mu nsi kale ng'akeetaanaako omuntu naaba nga takakwatangako era olunaku lwakakutta ewaka tebaawujja muwujje yazirika na mulinde mulinde ambaka amubaka neyanziza sente zamuzirisavao oli bulungi kinene nnyo oli bulungi mukulu nensinga nawo okukuwa obuzito bwe sente obutuuka okuzirisa simanyi oba omuntu aba amanyi we bazisasula egenda maaso efirimu egenda maaso ng'akwata sente nga yeeyongerayo naye ng'asoose ezzirika byewaabe byamugaana kwata ku ma ebizibu biri mu nsi kanno okwata ku sente neekuzirisa olw'obungi bwayo manyirawo tebatondebwa kuba nazo era zeesonyiwe abatonde okuba ne sente baba tebazitya baba bali awo ogenda okwetegereza muzeeyi ng'akomyewo yajja alina byakwatidde mu nkwawa ngeni n'omuyaaya abalakaki takitukolwangako ono omusajja tagula ennyama n'agitulyako ekyo kintu si kyabu soka olinde kito n'alingiza eno alaba waliwo amulabe ng'ayingira n'akaveera kakano talabye ndi wano mu lujja batabani we weebali tabalabye efirimu bagiyita abonoonyi sinners abaayi mazi genda tolina bano mazi g'ogenda ku kiki tabaganya oyingira mu nju temugeza ne muyingira mu nju omwanyi taata muwanike mwanyi taata bampe ku mazzi nyweko ŋambe teri mazzi temujjagira ku gano naye eno mu nju muno temujja na kusulamu oba oli awo aye ate lwaki lwaki kiki ekitaamya omusajja aguze kiro ya nnyama yagala jirya bwannamunigina oba waliwo kyagukulira kagezi munnyo n'awanika ebisiyaani adownloading information ono amagezi ge yagamalira mu sabbaawa mupimi lwaki ontegula nga ndi mukulu lowooza oyigire lowooza bibyo yamubuuza lwa temugenze kugira temuyigidde eri mugende muyige amayuba ewala takyayagala bayigire kumpi mugende muyigire amayuba ewala jegali nabaga mugende eri waliyo n'amafulungu amanene gemujja okwasa kwasa egenda maaso firimu yaffe era nga twagala tumanye luddawa gyebigwera baasi bannaffe nga bayitawo abagobi abagobi bagende bayigire ewalala yasoose bagaana kuyingira mu nju sigabanga sigagenze naye kennyini teyeesigaye kennyini kaligana agaana gayinzole kaakati bwamala okumanya ni abatumye bagende ekyemazima ennyumba tasobola gye balemesa gyeyingira kati yafuluma kumbe tebagenze kuyigga mafulungu baagala kuyigga kitaabwe wuli n'ayingira akasiko kati waliwe baali basimye ekikolo kya muwogo mugezi okuliraana omumwanyi we yateeka essente aziziisi kyuka sente yaleesezaaki zakukola bizinesi omuntu bulwabanga ekintu sikyaba kuba kikye era abaana bawola sente ng'omusaayi gwe teguliimu sente weegendereze efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso baamulaba abadde aziika ki ono omusajja ayinza okututunda n'asenguka ekiro
baguziza ne batuzukusa kamera nasima natizika basake bibikiti egenda maso ikigeze kuna kiwalabi nabiraji to uli datunesh yalabi nga mzee aina bya kuweka ya kwese echi njagala genda we yaterese ndabe kubanga kyabadde kivangata ekivanga tulo kyabadde muchi tugende tukebere mu kivanga tulo efilimu ya fegenda maso kali kumbe kutale wali waje akukuta eno mukabya ali kufene takuba manyufene gobba tumukuba konyini ya inzo uliranga avuga kati uliranja bucheri mwaka wowo kati ogenda okwetegereza mukyala mukasa ajampola mukyala mukasa ajampola efilimu egenda maso omanyono katonde ya mutonda nga ye alaba nnyo buli kyekyokulaba abaawo wabawo abantu nga ye buli kaseera wafunira ekirowoozo agenda abeeko kyakola waba yagenza kubba fene ate agenda okulengera kinene akukuta mukyala mukasa yasusu okusala ye King Jose the Rock original omanyi omuntu okusaamirwa ku muti gwennyini kwoli nga kwaswamira aswama ki tunuulira ne tudda kubonoonyi ki kye yakwesi ayagala kututunda agenza okulaba nga ffe tutundika ffe tutundika ayagala kututunda alyoka atutunde ffe tutundika lengera kakati nga sibajja wano we namulabye wano wenyini we namulabye awo we wale bikutaka nga tugamba tubetu yige obedda atujjako mbu simanyi mugende mafulungu lwaki obedda atugobera mafulungu era yagenze wano nga alabiriza kabadi ki efilimu yaffe egenda maso efilimu yaffe egenda maso awo oba otakula ngweni kiki gweni takula awo awo oba otakula awo otakula kati ng'ovudde ku ebyo mukaabya mukaabya kitegeeza mujoonya ajaka banange ogenda okwetegereza banange nali manyi bino ebisambi bya gundi ono mukazi mukagundi ate n'ebisambi abi ewo omusajja omulala abakazi banaye kiki ebisambi bya bbaawo atadaba ate bali eno ne nono baasi mbalabye mbalabye ate yayina ejjambiya leero takangibwa keŋŋende mbyogere kuba bambye ebigambo bingi bino soda biteeka matama kale kwako omutwalo guno tegubikendeeza bannange ebintu byendabe bingi biri matama njagala mbeeko wembiwanda nawe toimugamba omusajja bambi kanaako ebiri mpulira njagala kwogera luno olugambo lungi nnyo ku ebiri gyompadde bambi toyogera kale kale sikulabye kompadde ebiri sibalabye babadde mukiwakulato abadde amutadde mukiwakulato omukyala bamugulira obuliri ewaka kutale kubaako emisota neyakkiriza n'akaleesu keyaze nako kyova laba mukazi bwagula akaleesu ewaka mulima akaleesu kabakakolera ku mirimu mirala wuno dduka abava babugoma egenda maaso ne tudda ku boonoonyi aboonoonyi baazuula ki akaveera zaawo zaawo kyetaagano zaawo kino naakifuna ng'ekirooto ekyentiisa zaawo bulungi lengera abaana bye bakoze kitaabwe ekikolobero efirimu egenda maaso baakola kitaabwe ekikolobero tunuulira firimu
Tugeze mafunungu. Tugeze na simu. Kaguwa. Filimu egenda maso. Filimu egenda maso. Egenda maso. Kakati. Olugambo lwe. Mukasa. Yatukira wa Mukasa. Chokaba amusasude. Olugamba aluzike. Mukasa. Olugamba aluzike. Mukasa waye. Oh Mukasa. Filimu egenda maso. Mukasa. Sazi no weba sasa Mukasa. Naye Mukasa weba kanyolimba. Chichi. Sasa weba sasa Mukasa. Ugambo uti. Jende. Ulide olugambo. Yeah. Ye Mukabya. Mwali. Neva nanga basajja balimba. Chichi balimba chi. Mukasa nina wama bulijjo kuzimba olubuto tolimu kisajja sajja. Oba nduve wakati, oba we lutandikira, oba jerusemba, kuba wonna kikola. Na ye, simanyi na kumanya. Amasi. Chena labie, no kubanga, mwemokise. Chichi, gwebele eno. Chabia makuru. Katu. Katuziza. O ngamba mpeo inacho ngamba. Sina makuru. Na tocho gamba, sina che gamba. Sina che gamba, wenana ye mkazu oro za samu labie. Olimu ebi ebi. Atuwa ebi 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 achisiru siru. Ogaya ya achisiru. Nzo ya mtute mchiwako latu. Mukazuwa mchiwako latu. Mchiwako latu. Nzo ya mtute mchiwako latu. Ali okadenga mchiwako latu. Olinami nzani uwa mpimira antikatacha wera angawe ya gende. Dee. Soko linde. Yeah. Mukulu. Nechi. Mchiwako latu. Echi gwengwa labidi. Nze chena labie. Katigwe dao. Iye. Kenda we. Waliwo olugambo luli mu grevi. Nga mchuzi nyo. Mwagina kumakake. Eno wajita sinners. Kabia. Filimu egenda maso. Weba kuweba kabia. Filimu egenda maso. Mukazi mchua kula to. Tachi yawe la buzito ya genza azito wa meka chilozo. Mwache bulungi. Kakati banu babanu. Kabanegu ya mwa. Zezang genza kala katilinda. Tetuma nyi chivoko zili wawe tu gabana katiso. Ketuweko wetu kweka chivoko zili nzo kawa. Nitro gira. Chivoko zili nzo be nyinji. Kivoko zili nzo kube nyinji. Kati jangu na otimu. Jangu utakule. Eh? Jangu utakule. Leta. Sima. Sima mwao, sima mwao, sima mwao. Tunde kira kusimu urabu omu. Nika njira nze nkenga. Nika nsoke nkenge. Amgei kasoke. Why? Eh? Baby. Baja tulaba. Tulaba wali wali wu. Filimu egenda maso. Kati ono naye mugezi yazike ekinnya ne senta azitadde walala. Ensene juda akabinkano. Watadde walala opposite. Nazika wanoliwe bamanywe bayina okussa. Tata we yatadde abaana baamuzibukudde. Omaze okuziika nti wano we ntadde. Kimba ukati. Wano wennyini. Egenda maso. Ekiro. Waliwo akomawo. Filimu. Egenda maso.
Chichingo tu. Mbozi buchi. Omukuru, yako zede ntu umo. Wajova. Buli musajja abako ne nyigaye. Mukatali yenanga. Kisinzira bitambo ki. Chichi. Ovawa. Wajovwa. Mbuteyo. Omusajja nga mulimba nva mu katale. Is it true? Ava mu katale. Era ava mu katale. Musajja najja ava mu katale. Waliwo agenda okufa wano olwale. Okimanyi tugenda kufiirwa. Atani mulwadde. Nekyo nno nakyo bambi. Ate tufiirwa. Otegedde otya waliwo anaafa omulwadde tetulina mulwadde. Efirimu egenda mu maaso. Bane mwami ebigambo. Sagala kumanyira. Ebintu byo binsobedde. Mukazi gwa afuse ekirala. Ibananga ate baby nfuse kirala ki. Nze sinagenda kubaako walala byoga. Omusajja obwedda alina akasambi n'akajjayo. Baasi. Yatunda ensawo z'emmwanyi nga 10, ensawo ennya n'azigulamu emmundu. Kakati. Nabikula akabati. Banange musajja kawagula dye mundu. Banange musajja dikumbe waliwo tamu jatawerera bana. Sente zagenda mu mundu. Kakati. Banange okanze omutima. Ovawa. Olugambo balumuwadde. Bambi tonzita. Banange mukwano w'embyogera tonzita. Efirimu egenda maso. Nange kuli kwe kwa ngamba. Niku ngamba musima inte wajia bimanya. Niku ngamba tugene mchi wako lato mama. Zatilani wabuli chimunchi kuwa mkazi kwe. Nino sara wogende mchi wako lato. Kakati obufumbo tebubera woku kutegera kogwe gundi. Kusani wakwebe vyo. Omukazi tainachogenda kumuwa. Zenkubulira tori nachogenda kuwa mukazi. Bas. Efirimu egenda maso. Pitako pitapo. Yam. Ani gwa manyira wano. Oduka. Ne bayitira. Aeto duka. Parazewa. Enkera mukuru ali wano bana batwala bakyala babanabwe mu biwakulato mu kiwakulato era mu kiwakulato ali wano asanyula ekivi ekirevu ngeri omukyala gye yafa mukyala yafa alinga yataasa omutaase kugenda kw'omukyala kwataasa nnyo omwami ono okubanga abakyabaami bonna abalina abakyala ku muluka guno bonna bali mu buzibu bw'otalaba bw'asanulula. Efirimu egenda maso. Ye mukuru ono mukuru yewola sente teyakoma kwecho n'alyoka agenda maso none yamuwola n'alyoka mutabukira mukyala n'amutwala mu kiwakulato kale nno yekebera bwekebera sente ngende agagala genda Kampala igwa kusubula munange asubula. Egenda maso efilimu egenda maso. Linda nabaita abana otuzukusiza mzee.
Mulimu. Bava mtulo, bava mtulo batu nurenjala angobo kumacha, kumacho kukumalidi ya bana baba ino kunya kutuji, utuji. Bano bakere na mbutida, mbutida. Mbutida. Njagalu kaganda. Ulida. Njagalu kienda kumuchibuga. Asibula, ya kede kusanuru la chilevu. Ya sanuru de chilevu. Efiri mbaji hita abono onyi enevude mutwero vusita Universal Pictures. Abacha ababuli dagendo kusibu okusubula. Wewe munange. Munange mwami munange. Mwami munange rakuonta bukide na yomusajja munange era. Wanje. Wanje. Efiri mwegenda maso. Sobola. Soko olinde, olinde. Kumacha. Oina chuo tamani. Efiri mwegenda maso. Tamani kuchilu. Efiri mwegenda maso. Munange tonyiga munu. Kachuba haba mkazi wange. Checha kutumumu agala. Kumiyogenelewa. Omuchara. Omuchara bintu biono nese. Omuchara bintu. Ne musajja gwe n'enkuula essente zange tonnaba kunsasula ziri ate oyongeddeko ebbanja eddala stupid stumanyolko munange tota muntu nkimanyi nakola ensobi abadde agenda ekampala ekampala engoye abadde afukamidde afukamidde atidde atidde okutya kumujjiridde okubawo bwenzi kibi haramu haramu bwenzi era okola otya haramu ne kwati wechi sa nyo kuhusu itisa unawaza sweetie baby baby kwa? Na basajja bagezi bachitegedde kubo mtu muita baby ngachimanyi miaka nkaga plus obo mchina uli mchina uli ya kangali Canada kati leta siti tufude umusajja atamira una mgamba nezange nzagala isa nae ya mbaji tuwale esente zirete yada na nkumbi nini na kuwa sente za sebo sente sente bazi telekabu edu sente chizibu na miisawa miisawa sakala kumanyira tugende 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 batwale teziri yo ato musajja ine mundu kitao bamupesa so sigadoli mulekwa atebom nawe bachi manyira wo sente tata watazisanga yo juunye sente yazikwese wano bekanzime omusajja yabadde amuwoze yatami naga nebyokola bivuddeko kya kuwoze sene zange zimpe bazijjayo nga zirabika ate nno yali atadde kumpimpi yali atadde kumpimpi sente tewali sente teri sente hakuna bamus kwanji tata tuta ziriwa sendi teziri yo tugende tiba tutido omuzadde lwa kavera tugende ukajeyo tata teyesi gabana sendi nazifulumye bwedu weyazikweka teziri yo nabana baina we bakweka efiri megenda maso vayo sente zina ba wano nga jezini njogere tuzogere jeze doctor to yogere laba babya bagumu
Tata sendeza abandi wazisa watata. Tata msaja mwesendeze. Unatu asubedua. Bagenda tuti tata wafirita senti mwa. Tuzijeyo. Aguma. Umusaja alisiri ya saine. Omusajja ali serious ali ne mundu okola tata sente wazideka sente ziliwa ona yi yanya wani sebidis bisule information nagwira omusajja nagwira omusajja ambu ayi yanyono anti kale mukurwanira tata mukurwana tata abana ba kati awutata nabana ni abasimunne hee teri kibiki zara kirungi mubikole ebibi byonna mbimaleyo mujja kungula nnyo yagala mukomusajja ye yamuola banja lya mwenge na bati ikasi jasa sudwa sa sudwe sasi na wogola efiri mbaji itabono nye ulawa jose pe eda ugendo kwete gereza ono yebu hati ubu ya genda kale nabanga kaba wewe mutage mutage tusetata fomu tusetata wafi sente bazi siri kidi uria badaiya neo ne msajago we isabu vinyo kagoma chika goma jaga kutiso mutu kati ya enu ne yatandika kujusa mukazi bukazi tasobola kuti kubanga kiba kikolobero kya manyo omukyalo mutwala naye ate ekyokutta omuntu nakyo ate kizitowa olw'omukazi kuba ensi eno yo tekutika ekyamazima omukazi mwe byonna byosobola mukwano naye nga si kumuziyiza kukola kyayinza kukola kulwokuba omwagala enkoko yali yakiraga dda kuba eba egoba nkoko eno negoba n'eri byonna negoba kati kiri kiba butonde n'omuntu asobola okukola ekyo sigambye nti mugende mwende naye mukyo mwegendereze ebintu ebimu si byangu eneyo bwetyo bwegenze naye gisubule ku Blaze Videography wali ku Zai Plaza shop namba FF16 abawagira bina Uganda mu Uganda mu nsi yonna tubaagala nnyo kama Katonda bankumire. Yes sir, writer. Yes okay. Uliro no wagamba. Agambo li mwana wani. Kubanga kya mazima gwe muntu gwe manya inzo kunyomira kadali. Nga tuli mukadala, nga tukumba, nga tuvimba zidawi. Kaiba bakaita kokoma. Kamwana Blaze Newton Brown. Iya nenge jafa bukuremo muziki nayi. Nenga sikwe mulamwa. Ekikuu kintu onakulwa lero. Nzize kubebaza bananga abalabi bafa abagalwa. Mwe bali kulaba kina Uganda ko chano ya Feni Nganzi. Mwe bali chifa bakula. Fezo promotions ye chano ko 10 lokubera nga kutusa ke byaka bye byomulembe. Twaba subiza tujabaye tira cinema. Omalobozi gaba VJ bona abenja uru. Otherwise unako rwaliro ali ne King VJ the voice of the people. Mwe bali kulaba filimu. Mwe bali kubera nga mututusiza wanu wetuli. Ekyamazima cho kirindi.
chano bojigula we tandikira kusubscribe omu niwe tubedanga tutusa akasera nga tukunukiriza obanga tutuse mu 10k subscriptions echa mazima muli bakabi sana soke sirikeda mukao kugama teke waka sirikiro soke mbibaze obamfuka mire obakuletia simanyi na ye mwe bali banangi temujja nguko tubasubiza nti ebyakabi byobambi bichajja subscriptions zo zitambuli mushiyalinge link season liba namwe mbagambe muje mu subscribe nge ku channel no kwe kusibuke film ezabuli kala ekina yuganda kino tuka kuntiko zinawaga ulilo kwate kuonola bechina yuganda obero wagira nsiyo obero ine tofali ndio tade mkuzimbe nsiyo kubanga femwe tuita okubera nga tuli owa emiyoyo jamwe nga tuba buda buda nga tuba bisa bisa nga tuba kupi na kisanyu nga tuba jako stress ze mufuna kumilimo okalabira wa oliruda wa Abu Dhabi Saudi Arabia Dubai Qatar Jordan Turkey USA banangi ne South Africa nayo je muri bane sima nyingeri ya beba zam nanga chechi ku kiri nti mwe bali kubera nga mulabira ku channel ya Feni Nganzi musubscribing gwatana bakuchikola nawe yakimalida gamba kone munona yakikuli akagamba konzi nabagamba njaba somesa mpaka ku last akagamba kukabera kamiofu bo bato na subscribinga ebo maloka ko unako kafuka ka black ni kabera subscribed kumabaliga akagamba ako waliwa akadi akada kumfiga ide kanyigeko oselectinge oro roja kubofuna notifications bwe tukwate kuoteka yo filmu mpya sagalo bilinga gwase mbayo Nagalo berenga bureteka yu kwa soko kikanya. Ha, wadagi. Hii, nienga atecho nga na chochi chari ya wecho kukaraba. Fugamba, ebisele ebisinga, abantu abamu, tuwa tuwa galu beba za mungiri inja ulu. Kwa ulu ulusu mbate mwa sub, like ngate mwa commenting, obani ngate mkomenting. Kumalu kula film. Like inga, akantukali ya ukalinga kagalu. Mubi manjiva nae musiba ku social media, Facebook, bichi. Mubi manjiva ngejiba like inga mwechi intu. Kona kuchigali echo. Obere film ngo jilike inze. Mumbere yo. Obere soro kwate kuo. Ii, chumle tutukala kule vindala. Like inga, share inga, comment inga. Otugambe nze gundi, ndabira jindi, bane muntu mirangako. Mumbere wetio. One kambali kilizo mutonzi. Abantu walize. Ingrid tumwebaze. Nambozo Aida. Chirabo Sarah. Nushamina Fuze. Natasha. Monika. Ii, Minister Kadama. Aya Tulipu. Ahlam Kameza. Hash Greedy. Princess Mia ate gwendo nao uliwakabi nakamya Morina Natasha Fatuma Enu Masekelu waluo ii waluo mwana mwala aza aza oba mwana mwala oba mwana mulizi nenga mnamu ibali kulaba mbevaliza wamu ila nengamba temuja ngoko mukama bankumire mwelaba kama sabu ndise muogo baby enu lavu yo sirijigawa bali nsaba